Okwanjula kwa mugaga Lwasa omugole talabiddwa ko bannange musajja watu amaziga gamuyisemu video ngenda kubanga inzi kutusoko mu masawo katono nyo nyini dala ebola ekirwadde kino munnange bitabuse waliwo dokita afudde bannayuganda balabuddwa okubeera obulindala omuyimbi Asani Nduga atwalibwa ku polisi mbu yalidde ssente ezabadde ziina okujanjaba abalwadde government ku nsonga z'okusima amafuta omudumu bannange anze bana Uganda bekalakaza Museveni bigwera wabantu babiri bo munange bafilidewo nina kubanga imbikutusako byonaho mu bujuvu kansokere dalo kubebaza eje mwakoze call na kulalo kasubire nze byabatambolide malida disanna gwene subscribing atwe yanziza atwe yanzege gwena tana bagina maso oberinga otwegeta ko we chigambe chicholingira mukale ya ride ebu televo chokona ko ogena kubanga otwega sakobo ina comment osobola okujitulekira wo comment section e omwa misa longo mitali mwa asangi wa michitezi akola ku nsonga za maka ebyenfuna business ze sibyo byotunda tebitambula ononya luzalo omwana abuze oli bweru wagwango ononya muli muguze obanga munnango yagalagenda bweru naye nga vize ebuze omwami ayo nsingwe zuzo na munnange azikola ko kumanya bisinga mukubira ku namba ye simu yo ejolengera mukastika wansa omwami oyo asobola nokukujanjabira online obo liyawo nawo yawo yako kumbera ebera kusumbwa munnange buterevu omukubira ku namba y'essimu eyo okubeera ng'omanya ebisinga waawo seno omuyimbi Bruno Keo omwami oyo alina korejo yavudde n'atugamba singa Man City kuba Manchester United agenda kuba ng'asalako enviiri ze dreads ze zo ate mulowooza buludde olunaku olwaleero Man City esabudde Manchester United goolo mukaga okusatu era munnange tulabyeko banne nga bamukaka okubeera ng'asalako enviiri munnange akabye n'abyegana agambye yabadde stani ye yankemye sinze na byogedde ka video ka second singa satu kako ate nkome wombongere yona malala yunabe nayo gedde bilandwa ndwa ndi njira sima mugobo mupira sima nyasa ali mbi extend closer as when sound is clear kakati mbadde nsaba munsonyiwe binayo gedde byanjwa njwa kusimanya manyo egenda ko oba nabadde ko kikanso simanya wono no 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 Mbade njagala, ochifojo kusa leviri, mwusari yo kusa leviri. Moto kazizi, nongenda koza moto kawichi namba. Nene, chidala. Gawade marana. Marana, okwe jiribosa, okwe furapiki boy. Ochiri ngane wa Ivan, mato manili ikizo. Ngachiro ya genjimani inafu. Na ye njagala kune nyalita ko. Na kwa, anabando mako ya mwene nyanga chasangu. Njagala kune Omuyimbi Eleni Lukoma bintu byatsatsihe omwana oyo yazalibwa olunaku olwaleero era nga munnange tukwagaliza amazaalibwa amalungi meyo age gracefully. Faya bebe weninwaji yavudde nategeeza nti munnange mwemwe n'abamwogerera nti ayambala bubi omubiri gwe munene yateekeddwa kugubika agambye kati b'abantu abanene bakole batya agambye mumujeka akamwa kubanga yeyo gyayita bafaani basangira ddala bamwebaza bamugamba munnange watuwe kikonfide kati naffe tusobola okwambala kye tuwangala because of you tululi twali tutya okulaga omubiri gwaffe naye munnange because of you buli kimu tusobola okukikola era yongedde kuno n'agamba bannange temuyina kye mungamba because I inspire people I inspire a lot of people kakati mwabanja jinga mwe mujanjinge kasita waliyo n'abanjagala okiwulidde omuyimbi fina mugerwa amasannyalaze munnange omukyalo ono avuddeyo n'atabukira gavumenti n'agamba nti bakoye abantu ababateeseza nga siba nabitone olw'okuba nti siba nabitone olutwala ekiteeso mu paliyamenti tafaayo oba kikoleddwako oba tekikoleddwako oba bigenze maaso oba tebigenze maaso ye munnanga akola ki akirekawo era omukyalo n'agambye nti etteeka lino erya copyright abayimbi be Uganda babasuuliridde nnyo oli munnanga akozesa oluyimba lw'omuyimbi tamusasudde ewadde n'akatera ate nga mbumbu si bwe kiri mu mawanga gali ageebunayira amalala omuyimbi afulumya oluyimba lumu n'alufuniramu nnyo nnyini ddala ate nga wane Uganda si munnange bwe kityo bwe kiri era omukyalo n'agambye kweno lutu bo
bakeredde mwenna babadde bakozesa ennyimba z'abayimbi munnange nga temuyina lukisa. Agambye at least ayagala omuyimbi abeera afulumiza oluyimba alufuneko 60%. Katulinde kubanga be bakulira akakiiko akakulira abayimbi mu Uganda. Katulinde ebinaaba bivuddeyo. Nja kubanga nkoma eyo nga tuvuddeyo kyo ekirwadde ky'Ebola kyeriisiza ddala nkuuli mu ggwanga Uganda, era nga munnange ffenna tusabiddwa okubeera obulindala n'okubeera abayonjo nnyo nnyini ddala. Dokita omu ku babadde bajjanjaba ekirwadde kino munnange afudde, era nga minisita ew'ebyobulamu Dr. Luther Achieng' abikidde eggwanga mu butongole, nga Dr. Muhammad Ali eyazuulibwamu Ebola ennaku z'omwezi nga 26 omwezi oguwedde bw'afiiridde mu ddwaliro e Fort Portal gy'abadde ajjanjabira, era nga bw'atyo naye gy'abadde ajjanjabirwa, naye nga bambi Mukama amuyise tasobodde kubeera nga awona ekirwadde kino. Ate nga yo emmotoka ekika kya Fuso ebadde ekanikibwa ku luguudo olwa yero naifo mu kibuga Masaka. Munnange ekigambibwa okuba nti emmotoka eno etegulukuse bwetyo n'ekkirira mu giya yamanyi nnyo nnyini ddala, era n'erinnya pikipiki bbiri ezigibadde emabega, era nga munnange ezisaanyizzaawo, naye ekirungi tewali muntu abaddeyo ku ssaawa eyo, era tewali afunye bulabe bw'amaanyi nnyo ennyini ddala. Naye ng'embeera bwetyo bwekyali, ebinaaba bisinze kawo nja kubanga nkomawo embi batuuseko. Abantu babiri be bafiiriddewo kiitalo Ladu ekubye abantu babiri ku kyalo Nakaseta mu muluka gw'e Busoga mu ggombolola y'e Kyamulibwa mu disitulikiti y'e Kalungu, era ng'abakubiddwa Ladu kuliko Joseph Junju era ng'ono abadde wa myaka 28 wamu n'omuwala ow'emyaka 13 bambi abadde amanyikiddwa nga Juliet Lwantale. Wabula abamu ku babaddewo bagamba nti abantu bano babadde bava ku luzzi kuleeta amazzi ate nga batambulira mu nkuba. Wabula omwogezi wa poliisi agamba nti abantu abasanyawo obutonde bw'ensi be baviirako ebikolwa ebyefaananyigirizaako bwe bityo. Agamba nti singa ekitundu kiba kyetoolodde emiti, Ladu etuukira ku miti wabula tetuukira ku bantu, naye nga bambi kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala. Emyoyo gy'abagenzi Omukama agiramuze kisa, bambi agumya ab'enganda bako ate n'ab'emikwano. Ate nga zo ensonga z'amafuta, okusima omudumu gw'amafuta oguva Uganda okudda e Tanzania zikyagendera ddala mu maaso. Emabega otwalabako omukulembeze w'eggwanga yolekaguta Museveni ng'avaayo ng'atugamba abo bakyerupa abazungu tebalina kye batugamba ku nsonga za Uganda, anti abazungu bano baagaana okusima omudumu ogwo nga bagamba kino kiba kyonoona obutonde bw'ensi. Era munnange twalabako n'abaana b'amasomero nga bavaayo beekalakaasa ku nsonga emu eyo yennyini n'abannayuganda abalala ab'enjawulo, wadde nga waliwo abannayuganda okuli Robert Kyagulanyi Ssentamu bo bagamba amafuta ago tegasimibwa kubanga ddala kituufu abazungu kye boogera Uganda ejja kuba eyonooneka. Naye nga social media omuliro guluwo ku nsonga z'amafuta, omwami oyo ensonga eyo naye alina gy'ayogerako kwegamba buli omu alina endowooza ye ku nsonga eyo ey'amafuta. Akavidiyo ngenda kubanga nkakuteerako ate nkomewo imbongereyo n'amawulire ga Lwasa n'amalala mangi nnyooto setuka. Omubi amaaso gamutwaka tasalikako musala alinga nswera, naye ffe tugamba nti omudumu tojja guziba. Aduse alese babbi banne abatadde ku street mbu beekalakaasi twabatunulako limu ne tudda ku mirimu gyaffe. Aduse alese abaana b'amasomero abatadde ku kkubo mbu beekalakaasa twabatunuddeko limu ne tudda ku mirimu gyaffe. Kati ndowooza anonye balema, naye era tukyalemeddeko tugamba nti tojja gozimba, tojja kufulumya amafuta ago, tojja ganyaga. Ndowooza ekyo Muganda kyayita okunkumula omukono mu kibya. Esali bali kunkumudde omukono mu kibya. Tojja kuzimba, ogwo omudumu gujja kuzimbibwa ng'omaze kufa. Nze nkukakasa nti ogenda kufa nga tokombye ku ssente yatufuta. Tojja kutulya ebyo bye wawoza mayi oyiro, kati olulimi lukyusembu awa oyiro, kati awa oyiro togenda kumulyako. Zeko saidi yeno kubalwadde baffe munnanga abafuna akabenje twala ba mama fina nga avuddeyo nakuwasa sente akakadde kalamba omwami Asani Nduga. Abalwadde bano babirenga bafuna obujjanjabi munnanga abali kubalwadde bagamba Asani Nduga sente yazirya. Si bigambo byange wabula biri mu kavidiyo kano kengenda okukuteerako ekaddakiika nga emu ate kalabe enkomewo nkwongereyo na Lwasa n'amalala awo maaso. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
lagafa yanzirako mulundi gwa kusatu kakati obuyambi twawulidde maafino yatulekeddwa obuyambi kakati tetumanyi maafino oba yasasudde eri ba dokita tuke twebaza kuba batugambye yasasudde ba dokita naye kati esente ze bagambye bawadde asaniiruga kakati ye yenze yampadde emitwalo 10 ku baana bombi naye kakati emitwalo 10 ku baana bombi beetaagisa sente nyingi sirina sente nange neeyiya bweyiya kakati ba ne maama waffe mulwadde Rasha ya muku ba na imu wadde kagama sima uwe chandi kia Nejaja wa fazala muzei Agenda kuziki wancha Agenda kuziki wancha kusande Busoga Kagama sima uwe chandi kia Asa ni nduga batu gambi Marafina ya muwadova kakade Yonafu ya kagadike nabade kumu wadde Riku oksigeni ngabuli kimu mpulira kiwulire emitwalo 10 yandetedde n'angamba nti ku sente ze baamuwadde sente zisinga zonna zagenze muki mu bintu bye yakoze obuyambi bwe yakoze nti sente zasaasaaniddwa omwo kati 10 lyasigazzaawo liyandetedde tokanga n'omwana ono omulwadde gwe balongoseza akatago agamba amubanja sente ze simanyi sente zaamubanja sente emeka oba ze yampadde ng'ezo simanyi Ngadi ngangoli naka majiasa ni ya bie sente za mu Sima njike gamba awa yambi waga mba batu wadobu yambi Na hite tumanyi wasigadde mwani Kero na mchabu yungulidomu na wamuitani sima nyari Tumanyi wasigadde nani Abantu basonze sente Bannafu aba yimbi basonze sente na hite tumanyi Oba bazi wadasa ni sima nyi Asa ni ya gamba taina sente jiyafu Akati mama mwanyi na zize bade nsaba Owe kucho yogiro Omugagga Lwasa munnange yavaayo kaena ku bbiri eziyise mabegawo n'atutegeezanga munnange we bagenda okukola ki okumwanjula era n'atugamba nti ssente z'atadde mu mukwano tezimuluma era tezimusala olunaku lubadde lwaleero lwe bayina okumwanjula guess what munnange emikolo tegibaddeyo omwana muwala yakuulise ne ssente teyategeka mikolo Lwasa atugambye nti yamuwera ddala obukadde bisatu abeerenga ategeka omukolo omwana muwala ali ku Facebook yeekubisa bugundi bu pictures bonna butalaga Facebook okamala obukumaza ali mu buserefizi yalaga nti munnange tewali yadde era teyabitegeka Lwasa bayambadde makanzu abamagomesi bagende babere nga bakimu omukyala naye bambi byabakalidde ku matama okutuuka nga babagamba wano tewali mukolo era tewabeerangako yadde no mukolo Lwasa ali mu maziga ate nga yatugamba sente zatadde mu mukwano tezimusala musajja watu ngera kubanga mbukuteerako bo video bwo nawe obulabe Lwasa lavwe mutawanyiza tusinkane mu video dako bye bye muzeyi waguze ebintu omukuli tugenda mmuchima tumuchima tugenze mmuchima basi ebintu bibyo ngabwe tukatusabale mekubeera muyaye katugende fe mubazadde tubichime ndaba biswali bibyo michere ngano sabuni bibiriti lavamunyo Buto bidomola bibi bilinga meka munana Na mazi gagu Nae Pika tukere tushimo mgole Teke saka koro koro kura gomo nchi omu ya chazi Mbate kwa jete bide pao Andi ye ya kwa mbete kukushana Kati genda fuga mbusi mboto kwa genda ni tuteri genda Kubanga bamu wa deri ye Bamu wa deri ye Ono ye mwanyi naze ngabonda n'ebikino n'ebide nako kuvechiro n'ekyamuga mukuru kwale n'ebideko bapatonda wali bapogera na yeda chikano kaga yino mystic call Oyo nina mkubide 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 ya kanku. Kwa hivyo, kineje mula gasiye wafi. Kazi lwa chita kubila Lwasa, bawe ye njini webala. Ya gami, ya gami raja kubila Lwasa. Kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo, Ati katumuza. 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 Ati katumuza.
bamuleke tumale okujjanjaba mwannyinaffe tulyoke tuwase alinda awone tulyoke tuwase mukiwulidde bataata halo ndine mwannyinaze ndine taata ndine singa mva banyonyola ensonga ze wanyinyonyodde mukyala Vanessa nga bagamba tonakubira mwami Lwasa kitegeeza omukolo gyeguli mbate bagendo kakasa omukolo gyeguli oba kyewaŋŋambe teguliyo wanji Kubira mwami Lwasa bwenjogeddeko naye agambye nti bwe wabadde osazaamu omukolo wandibadde omusindikidde ssente nti biweddeyo kyabadde agamba bataata wano Kati mchana wachi sivuga nompa ku matoke gariki walioguza go mukoro. Lwaito mpa ku matoke go walioguza go mukoro. Kati ekitufu mbagame nti tebagenda teri kiriyo. Bera bulungi. Ono best man wange. Ulia. Sigwa baba de bayino kukubira. Best man chikuru mu mbaga. Mchikuru nyo na ye ensongero nkuru nyo. Atuliza mami godi chaga. Oli musaje. Mutule babiri. Mukende mukukase. Mutuke wo mbono. Tuke wo. Yes. Babiri. Eh abene kontete. Mukase babiri mukane bari ni kugono mange bamperekere. Eh. Agambye polisi okujja ba mama batitizi batide da kwina chojja na cho kakati tekuchali mukolo wabula fine resistance bali resistinga gwa kutabakola then friendship we batichaliwo
Omukazi kiriza wawasa muyayi. Awo tewaba mukwano.